Marisa Betty naye mwalimu kana akatuuse ke tokwanjulidde ke bayita Mai Kadama. Kawa ngo mwagala nnyo. Yes, omusajja amwagala. Nayo nina ogenda okweyanga omuntu nebesewo. Oyo omusajja nino muleka. Ngene mpiye sente. Ekisooka namuzaaliro namuyamba nemuzaalirako ku mwana. Tulokufulumya feno Mai Kadama kakati baabuuza munnaabwe nti gwe omusajja wange omwagala nnyo ogenda kikola otya. Koye gwe tombulya nnyo genda ebweru kati omukazi bwe kibanga kyali nnyo kyagenda bweru ne bw'omugamba ozi agambye nze tombulya kasana namuzaalira omwana kati tulaba mukyalo ono ajja. Kendiko kyokya. Bano bamubuuza nti ate gwe kiki omwami yakukkiriza ogenda ebweru. Omukazi alaga nti tebakkaanyiza. Omusajja nkanze munnyonnyola. Kati nno munnange ndakyalo no yalaga nti omusajja yamunnyonnyodde buli kimu. Omanyi ensonga zino buli nsonga esobola okugguka singa oba ogikutte mu nkwata entuufu. Omukyalo no embeera yataddewo buteesa embeera naye ebintu ebisinga binyuma nnyo abafumbo ne mbikwataganya mu nkwataganya nga ya mukwano. Enkwataganya ekintu ekikulu kati ye omukyalo agamba nakoze buli kimu naye nga amazima gali nti yataddewo mbeera. Omusajja n'agamba kiki ng'otaddewo embeera. Kale nno ye yenyumiriza mu kubeera nti akutte omusajja bulungi naye amazima omusajja yagaanye. Ogenda bwe akombye kwerima bakazi bannange. Nesijja balimba amanyi gampedde. Ebyo abasajja kyabiri konze tonyumiza abasajja. Kati uliriza group amanyi gayo yagamba munanga amanyi gampedde. Gampedde kanzikirize nemegenda ko omusajja yaganye. Ono mugambe zitombulira mbwa z'abasajja. Bagenda okundabira banabira mama wange banawo kino. Totaaga bingi. Nze ngenda genda weeru. Kale bonna bamulaga nti gwe nnyabo oba togenda ffe togenda gwe Dawudde mu by'abasajja. Abasajja b'ennaku zino tebakyalabirira baana. Gwalina ofaayo gwe maama gwe taata. Wulira n'ensonga ego si musango. Mu nsi muno omwana buvunaanyizibwa bwammwe abazadde mwembi. Kuba omwana omumma mutaddewo ate okumuteekawo si lutalo. Kitegeeza mwena mumuvunaanwako. Mwe mulina omumulabirira kati bo bakiteeka kubeera nti abasajja tebakyalabirira baana. Amazima ensi ekantuusa ensi yonoonese. Obwetaavu bungi. Kale twetaaga okubeera nga emikono ebiri giyingiza. Kale kyebaba bateesa okugenda okukola ebweru si kibi era kyandibadde kirungi nnyo. Naye bwe tuba tuli wano mu ggwanga lyaffe omukyala asobola okubaako n'akalimu kaakola asiika kabalagala oba akola ki nga n'omwami bw'akola ate bwe balima. Kale gamba musobola okwasaganya mwena ne muyamba abaana kuba libazadde lyammwe essanyu lyammwe. Bagamba okuzaala kujaagaana kitegeeza mwena mujaagaana ajaagaana nga ajaagaana n'akuza azaala n'akuza weewaawo. Nange nno ensonga yeri gye waŋŋambye badde etambula n'engirowoozaamu ne ŋŋamba kituufu mukyala wange agende ebweru akole. Okakasa. Munange n'omusajja bwe yeebuuzaako manyi ekikussingako obaako ne weebuuza sitookirabo manyi omuntu omugezi. Omuntu omusiru abeera musiru akaseera katono nnyo nga weebuuzizza naye bw'oteebuuza obeera musiru olubeerera. Yagambye bwe natambuddeeko nendaba nga omukyala yandigenze ebweru. Omukyala naye ng'embeera yabadde alirwedde okugikuuma nga ye atuusewo embeera. Kale munnawe omukyala yafunamu kamunyumunyu nagamba bokkiriza kati kankubuli bwe kiri. Twalaga ga passport mpozi n'obugenderako obutonotono. Nate weegali ezo sente tetuzirina. Naye mwami wange. Kati yambalira mu bisi ebyetaagisa ntule buuzi ka passport kokka kamitwala nako emunange sente tewali. Kyala twewoleyo akasente. Engeri gye ngenda ebweru mu myezi ndowooza. Kwegamba byonna ebibalabala nga bamanyijjukira tuli mu bulamu webuva okubeera kati kitegeeza tuli mu bulamu obwasoose emabega. Firimu effe bwe tugiraba bwe tugiddamuko emabega kati wano omukyalo ono nga tannagenda kuba kati ali mu bwakadaama essaawa zino gy'akolera ebintu bye nga bwe tubiraba. Kati omwami ono alaba obuzibu bwava okuba twakkaanya saamulemesa. WhatsApp tebeekubira amasimu ne boogera ne bannaabo abali ewo. Kati omwami yamugamba tetulina na ssimu natuba twogera lutyako ye tusobola ofuna essimu. Tugenda kwewolayo akasimu ako. Twewole essimu? Nazo baziwola. Maama. Kati bonna omukyala yali abimanyi sente ziba tusobola okuziwola tusobola okwewola essimu kulina batwogerera ku WhatsApp. Kuba eri bakozesa amasimu ga WhatsApp ebiki. Takuweereza lumu omudidi. Nga tusasula. Bwe kiri. Yamugumya yamugamba singa naakola omwezi gumu ebiri gwe kakkana nja kuba nkuweereza lumu omudidi kuba kati essimu sozisasulira emyezi ng'etaano naye nja kuziweereza lumu
nga tumaze okubiriza egisooka osasule buli kimu ye musajja wattu beyeebuuza n'agamba nakola nsobi ki ojja kunfunamu obuzibu mutuufu kyamukubye wala nnyo bulamu bwonna abadde abugondedde ng'atambula bulungi era nga talina buzibu n'agamba abaana bange kambateekeyo naye sezaala okujja n'amulaga nti ddala mutuufu awulidde nga tawera kyokola baatudde wali n'agamba sezaala sirina 10 kyenfuna okuva eri mukyala wange sente ze bandiisa sizirabako amazima gennyini nange ndi mu bbanga nadde olwataano sirulabako naye kale mukama gwomanya ebyange musajja wattu ensonga zikwasa mukama ebintu bingi byose otuusa ku muntu ne bitamuyuuga ne bitamuyuuza naye musajja wattu ebintu byonna abadde yabigumira omukyala ne waba amuvumye naye ng'obulamu weebuli kale mu mbeera eyo ekintu kya sezaala we taata okumusinkana n'amulangira kyamukuba wala kyamuleetera okwejjusa bwe kiba nti yali atambula mpola nga sipiidi erimu 2 kati yeeyongedde ayingidde 10 mu butuufu yawulira nga takyawera kati ensonga kitegeeza za kunoonya ssente embeera abantu bagisanga bwetyo gwe nolowooza nti omuntu omukozi abantu ebintu bingi basobola bigumira basobola okugumira ebintu bingi naye akantu katono nnyo bwe kati kasobola obalula emmanduso kati musajja wattu yasoberwa jjukira oli yawera kati abakulu bano sente z'abaluma batambula kati musajja wattu oba bavuga piki okimanyi nti sezaala ddala olutalo lwafuuka eddala ku muko kati sente zafuuka lutalo yamuvumye kati ate bamusanze n'omutawa yodde bagala mukuba mayinja omukulu omwefunye ka booda avugeevugemu anoonye ku sente kati ebyaddala sente ekaye jjukira mwana muwala sente aziwa bantu balala tulaba firimu yaffe bagita Mike Adama bw'olaba ekina Uganda kiba kyakuyiga bw'otuula okkakkane kati baana bawala bano bali bweru bo babala kuwa basajja babala kutereza bulamu buddako naye ng'ate n'amaka gaabwe gaba gabalinze nze tukana ekiseera nga nfiiringa nga ali ewaka nga mpulira nga ali e Uganda imo kuli bagaayi kuli abaana ate taata w'abaana babanoono nze betombuliranga naye lya taata w'abaana nafunye gaayi mupya wetegereza firimu yaffe bwe tugenda mu maaso bagiyita Mike Adama gwe wenna ali eyo genda bugenzi ku YouTube channels osobola okubaako wosanze ka clip naye genda ku YouTube channel ya King of Winners ojja kuba weeyolera films for free olabe firimu ezitalimu byesitaza ezimba vijja ab'enjawulo nga nange vijja Patel nga kwendi nnyo mujja kuba muziraba firimu zakuyiga bwolaba ekina Uganda kiba kyakuyiga genda otule nja kutumirako the abort ku kaleerwe buli kyanansaba nga muwa buli sente gyanansaba nga muwa buli kyayaga nja kutumira omusajja w'ettabu gwe bayita Nsiriko Saalongo Nsereko Francis nga nawe oli kaleerwawo okukalabiza emirimu gyo big up kabulaza nge naye sente nga gayanyumiranga nange munyumirwa kati mwana muwala ono mu byonna byanyumya yakulaga nti bw'obeera ku immo mu butuufu obanga ali e Uganda toba na stress ate kuli gaggayi agattabu amazima mu bulamu bw'ensi eno buli kintu kyonna kibaako empeera yaakyo era gwe buli ogenda ng'ewantu obeerawo bakkirinkya baawo kati omukyalo ono yalutte amalo ku immo yalowooza nti abavubuka bali ako baakulonda bulunzi so bali bakolerera ekyo kubeera ekyo kiringa bonaatuuka ku Facebook obawa kuliko abantu abaliko nga beekuba ebifaananyi ebyebbeeyi kukyusa mbeera kufunirako basirebu bakufuukirako b'amaanyi kati abantu bakikolerera ekyo kati ye mwana muwala atutte obwakataala bwe kituufu osobola okulinnya ennyonyi teri alinnya ennyonyi mu ssiro naye n'olusiru bulinnya ennyonyi ekyo njagala mukimenye ne bagambe nja kukabanyonnyola mujja kukategeera firimu kati omukulu ono bwe yava eyo
yajja asinkane mukwano gwa Munnyonnyole mu bulamu obwa buliwo. Tugamba nze natyoboleddwa ku kyalo kuno. Ate awo nga balimbaabe wabe w'omukyala kyogamba nti omuwala oyo nabo tawawadde n'ekikumi kya ssente. Tekugambe kinze